weekend ye no ku Delta TV. Aje. Owe mukuimbo wakubidwa nga omuchala banange oli omwana yalunji wa Farida Abdalla mana musajja oyo mwagala nga yanjula omwami we Meja Afande ebyaddala Afande Hassan Zamba omukolo gwa studio abanene bonna bonna manje omukolo gwabadde mulungi baka matino kya basirikale tebalina laavu naye banange ono yaweereza muchala w'obukambo bwa laavu nsaba Katonda atukuume mu bufumbo waffe tambuye wam atoro kubanti mchala ina ya mtegera na ye ya muweleza banange sweetheart my love my heart manange we bale nyo byonna sweetie na yongera no kakasa abennugu bona abennugu bakawawa balese atenga ne bila balese binji dala echala chonga chongera kunyuma bunyumi si che chilunji yenda tuli sam program yo kanjira ne mbaga kusani ne sazike na kwera 10 ne mpake mwana ku Delta TV tikole nange Sharita mazima wambu aje dedene aje kati bafande ba manyina wo muimba balavu kwa gala bitasani kasimanyi kuyemba